okusinziira ku bavubi bano babazinduukiriza nga bakomyewo okuva okuvuba nga n'abamu bagenze kuwummulako olwo amaato gaabwe ne batandika okugakubamu ebituli era bagenze okugezaako okubanganga ng'amaato agasukka mu 11 bamaze okugoonoona. Ffe tebajjangako wano ne bakubawo olukiiko. Olukiiko batugambye baalukuba mbaale. Embaale ffe tetuli batuuze baayo busuka kuba eri nnyanja mitala. Ne gye batusindika ffe tulaba obwato obwa ponyoka bwe buvaayo nga butalaaga ku nnyanja. Omwalo gwaffe gulimu maato manene meere. Natugamba nti olw'okubanga nti mukolera kumpi n'ewaka muwagamayiza abalala. Gavumenti eveeyo etunnyonnyole. Saalongo akola ng'ani mu magye ng'ate batugamba nti operation ya UPDF. Bano bagamba nti amaato gano gonna gabadde gasasula omusolo ne number plate ng'amateeka bwe galagira okusobola okutambulira ku nnyanja era nga badde balindirira kubagerekera musolo gwa mwaka guno. Kyokka ekisinze okubatabula ate kwe kusanga gakubiddwamu ebituli awatali kubabuulira musango gwe bazizza. Eryato livubwamu abantu babiri. Emaato 10 yalimu abantu babiri. Abantu abaaniika obutimba abo nabo bafiiriddwa ki emirimu wakati tebagenda kubakola kye bakola. Naye abasirikale baveeyo gye bavudde oluusi ffe tetumanya nako. Ugendo tu kakati nganula nalikele mpunga wa basirikale bajja ne bakwata abavubuka ne bamenya amaato ne bakuba buli kimu era ensonga yemu yeri wano. Mu kaseera kano bano basobeddwa olw'obutamanya kyakuzzaako kubanga amaato ge gabadde gayimirizaawo famire zaabwe. Gavumenti yaffe nze nsuubira teririna kyetugasizza. Kubanga toyinza kumala gaveeri abantu babadde mu COVID abantu baakatandika okukola okusoma kwakaddamu. Bazadde banoonya school fees naye kati bojja n'omenya amaato gaabwe bwoti. Ennimiro yaffe eryato oyo ye musawo atujjanjaba yentamu gye tulyamu emmere. Gavumenti etuyambe. Akulira ebyenfuba mu kitundu kino Muhaga Mukiyaga ategeezezza nti bano ekifo mubabadde bakolera kiyinza okuba nga kye kiviiriddeko amaato gaabwe okwasibwa kubanga tekiri mu mateeka. Bwe tuba tugaba layisinsi ebaako DMU oba omwalo oba landing site omuntu wakola ki walina okuva era awo ku mwalo ogwo guli gazetedde omuntu walina okukoba si ku bwalo yalo bonna obutatongozebwa. Farida Nakaisa, Neronald Kalumba, BBS Terefaina. Olaba Gambuuze.